Kazwat uhdi just kwa kwa kuchigamu Ya baga mubelea wa guruku mbua Nima fumumile ligamu vini bagayo Mutawo ni rubela rubi Ni Hamza muyatu Ni Hamza ba mutaguri nyo Nabisha ya salama ya yagala ni Hamza Nabu ya yagala anja Ni Hamza Ba mfumita fumita ni ba mtema atema bulichimu Watarumbaga ba mjamu ni chibu mba Bulichimu ni ba mtema atema Nabisha ya salama kendo mtu kakobati Ni nyamira Kati mwanyi na wa Hamza Abaddu kaveri ajja emisinde ajjarabe mwanyina cheki mutuseko mbera kijalimu kati nabi swalla na kati almaraatu almaraatu bane omuchara omuchara kati sahabi na dukana nagenda atana bakutukeri amuzize aleme kujjano kubanga nabi tayagala oli omuchara jasunule ku mwanyina embera jalimu okiraba ngatayagala kujja kutunula ku mwanyina kulala mbele jali katina binama yangi jali mchala tatajaza ainzo kuhisi wububi ainza ukwe kulechila na binataka tunde kumaiti katibu ya liat bijanga aduka watu na binaro gali maraatu maraatu umchala umchala sohabi na aduka ugendo muzizo loku ya li mchala wa amanyi fajazaba umchala na msindi kawati sohabi ya liamziza na avayu watu nasigaranga agenda katuna kuya sindika na mgama timubaka wa Allah ya gambi na mga nabi ya gambi na imida tiyasitula wa betge na mga Allah mbaka wa Allah ya kugani weyaliwe nyi tiyasitula wa betge kutituwa la matu kasaya ule chikamu mbaka wa Allah ya gani na imida abu wachi dunia teba angwiri abu tebeta gata uwiri tebeta ya kuchusa ati nabi ya liatekeza chino ati nabi ya liatekeza chino ati aya ya liatekeza chino ya kini vigambi binji biyachi Justin, nabi ya kugani na stopping. Tiyasula wade uluta, wade chigero kuchijawu. Nenge msine jali hatu wala jali mitif. Kumati ya tuko okusinikane sohabi na mvira mkubo. Tika jali hako zisamanyi manjo, atuke walimaiti. Nye, mamga nabi ya gani na agana sawasina kuma. Sohabi yoli nabi sawasina maguyaraba. Wafiyadiha, khatama min dhahabi, ngayamba dempeta. Kumukono gwe ya dhabu nga jitade kurugalo. Nabi sallallahu alayhi wa sallama ya jimu jakubu wati. Nazaha sallallahu alayhi wa sallama. Watorahahu. Nabi ya jimu jakubu mkono wati na ajikasukayo. Ngarabi nagamba ya umidu ahadukum ila jamratin minan nari fayadhaha fi yadi. Nabi nagamba umumu mwa izate kudiri ya ndali umulio. Aliambali kumukono. Nabi na ajikubu na ajikasukayo. Sallallahu alayhi wa sallam bai tawakabanga na agenda. Katiba sahaba ni mamga makhudu khatamaka. Kati dhahaba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gine wajini mpita, naba nabia genzi. Gine wajini mpita hii. Wantafi rubi, ujifune mwini mga semina. Naga wallahi la akhuduhu abadan wa kati tarahahu Rasulullah. Naga gamba wallahi sora kuda ujiku watakuwa dobu kwa siwenti. Binginti nabia jikasusayu, sora. Yajile kauna atambula makubuge na agenda. Nadu ya jika suka yajile kauna atambula na agendeka. Yaka sora dokuda mwiji kwa atakobu kwasi. Wachitaba. Kulangu mbaka wa Allah. Huwa almuballi kwa anillah. Atusa message ngevude wani. Katigwe vigambo vio viza yote. Obuza vigambo vya Allah. Obuge nda kweko kumawa. Monsiyani jogendo kwa ya mwili fujo. Adamalala na amawale. Uyaka kwa ya monsiyani. Gendo ono nyezi sendala. Yeteri ya Allah jubo kwa lili fujo. Kumbaka kwa Allah. Tukula wa sahaba wa wangali nabi. Waka fituwa wangali nga kubunkenke. Ngesawe numa nye aya. Aya hizo kukakunze. Kaswanyu nga Allah kalese. Nga wabila kubweli inde sawa yuna. Ithan kati nabi sallallahu sallam afabantu. Bigambo yurati kichabilaba masu. Makuru. Titubilaba mtubivu onura. Bulichigambo chuna. Bulichigambo. Nja ukana zifuki, nja ukana, nyinga singa tuba tuwaga doktera, tuina kudde yumbaka, sallallahu alayhi wa sallam. So, Ibn Abbas radiyallahu, anhuma, chavaga mati ayati satu mkur'ani nongo, zine bintu bibiri, biona bitambula, bitambula, murundi gumuto ya ulako, chimwichita anochileka. Esoka wa atiu Allah wa atiu Rasulah. Mugwendele Allah, mugwendele nani? Yumbaka Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Eyo kubiri, Waqimu salata wa atu zakata. Muimilizewe sora, mtuolenechi,
ne zaka. Buli lwe tusaala ekyokubiri kutoola zaka. Ebyo birongo bitambula bibiri. Saala, tola zaka. Saala, tola zaka. Saala, tola zaka bibiri. Lakyo Abu Bakr radiyallahu anhu yagamba, wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakah fa inna az-zakata haqqul mal. Nabi sallallahu alayhi wasallam yafa Abu Bakr yagamba abantu abamu baruttadda ne bagira ne Musailamat al-Kadhdhab bagamba afu Musailamat muvuddem abantu bagamba ledda fe tugenda busigaramu ne ebya zakah bikomye fe tugenda kuwa zakah. Mwanga zaka kutumaya tujua mtuma afudi. Ani mwe tunawa sendeza fea ya zaka wikomi. Kati Abu Bakr inagama ngina kutani kila kubana waganyo kuwa zaka. Mwishu na achita kisa kubaru wanyisa ngina kubaru wanyisa. Katuma runamgamba Abu Bakr. Ugino utio kubaru wanyisa abantu abagamba ati la ilaha illa Allah. Atinga nabi agama ati umirtu an uqatila nasa hatta yashadu an la ilaha illa Allah. Naragiru kubaru wanyisa abantu. Ukutusa liwakamba ati nibatula shahada, nibatula Allah, nibakiza nombaka. Abu Bakr kiza Allah nombaka. Katatu gendo tu kubaru wa Isa. Abu Bakr inamu gamba. Wallahi, lau manauni iqala. Kanu yaudunahu ala ahdi Rasulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Laqataltuhum ala manihi. Namu gamba, wallahi, Umar. Ndaila Allah, lau manauni iqala. Oline wana alekayo ulesi muguwa. Nga yalete mbuzi kumulemuka na bingajiretila muguwa. Nemulaba nga alese ntera. Nga teri muguwa. Ngenda kumuwa njisabati aleseyo muguwa. Muguwa. Naamu. Nalaba muguwa laba gamba kubuzi kato. Kati Umaru ya uli dechu. Kuma muguwa kuhina mkulu. Makulu. Mbuzi uli ajiresi. Kati mbuzi za zaka. Kati mwuzi za kati zini mungu wa fetu zisibi seji. Sinu mungu wa tugu wa gara. Fetu na ziru nda tukia. Umaru ya gamba. Nagendo ukulaba anna allaha kajishara hasadira abi bakari lini kitali. Nga Allah ya njuru zize chifacha baka ingadala genda baru anisa. Faaraftu anna ulhaq. Nima nyanti ya aliku mazima. Ida ya baru anisa. Niba pondo uka. Mbuka mbuka mwafi. Tuja. Zakayo na tujiri ya tabu kolokolo. Fetu genda kuwadi da muwada. Kati njibaka. Huma Abu Bakr radiyallahu anhu. Idhan Abu Bakr radiyallahu anhu hakikatan mubimogeru wako bagamba yali musajja mugonvu nnyo ku mulembe gwa nabi sallallahu alayhi wasallam. Nga bintu bibyo nabyo na bigonvu. Naye Allah subhanahu wa ta'ala biyamu mukulembeze Allah yafuna ashidda wal quwwa amanyi n'obukambwe nga tebabulabangako. Ne bagamba kyate Umar yali mukambwe muzibu ku mulembe gwa mbaka sallallahu alayhi wasallam ngedda kikabiri ekitala wange kyange we kiri bannaga we waba ntondo bakola otya Umaru ekitala we kiri nga abakyala bamulaba ne badduka ne bafubutuka nga Umaru si muntu gwe gwotunuulira n'obeerawo ati Allah n'amuwa obukulembeze Allah n'amusala amaanyi n'obukambwe byali ayina nakkakkana ate ye bukakkanya kubanga ekyo kye kiri salihu lil umma. Mkulemezo kubasi mkambu nyo, atesi mulebevu nyo. Kati Abu Bakr yali mulebevu nyo, ala na mwonge na muamai, uya kwata. Atoji ya yo mkambu nyo, na mga akulachi. Sala, ala na mteka mtima mtima, mutani kukusasira, sasira, mpola, mpola. Nelu li Umaru nga nabia chari bu. Nabia abuza bubuza, Umaru abuza. Ya Rasula, daani, udhuru anka hadhali munafi. Ya Rasula Allah, mama mbakwa, daani, ndeka, اضرب عنق هذا المنافق ومنافس مجيك انسينكو نبي نمغا تمجيكو قد شهد بدر قد شهد بدر ويمسجى يا بدر ويا قلت بدر يا ليو ابانت بدر يا الله يا بسنيو نك مجدي نبي داني اضرب عنق هذا المنافق لا شك من كم مجيو قال نبي اكبري دم كبيري وكامبو بيا اينا رضي الله عنه اتي ايه يوكبري وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه anishkuru li yuksatu anishkuru li waliwaidaika anishkuru li waliwaidaika bidwebaza Allah na bakadde wa qadha rabbuka Allah yasalahu yagira yatulagira alla ta'budu kubanga tusinza kirala illa iyyahu okujakani yeyeka wabil walidaini ihsana na bakadde babili okubaisa obulunji to
tosobola gamba mbu ezo aya ogenda zaawula anishukuru li wali walidaika la abada tosobola tosobola ayati mpitirivu nyo soma suratu nisa aya ya 83 tulabe suratu bakara aya ya 83 igambeti soma au aya ya 83 tulabe suratu bakara igambeti eh mna jiraba hmm نعم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل جوكي لو تواكولا اندغانو تواكوزي سندغانا بانا با إسرائيل أبا إسرائيل إيه شوفوا أبا من يبهغا مانتي بر الوالدين وكويسو برونجا بكد من الميثاق الذي أخذ الله به بني إسرائيل والأمم السابقة قبل بيثة النبي صلى الله عليه وسلم وكويسو برونجا بكد زيزمو كوندغانو الله زي يجي أكولا نازو بلي مرمبو واسو كو yaji kwa sababano Israila ne mirembe jo neja soka Allah yajanga abakozi sendagano mundagano zija kulanga nabo mulimo mwabanga mu kwisobulunja abaki abakadde wa idha khadna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah jukira Allah yakozi sabana ba Israili endagano temuina che musinza ekitalisha okujakani aha wa bil walidaini ihsana nabakadde babiyo kola ki okubaisa obulungi naam Allah gamba waqada rabbuka Allah yaragira alla ta'budu okubyanga tusinza kirala kyonna illa iyyahu okujjako yeyeka wabil walidaini ihsana nabakadde ababiri okubeeranga tubaisa bulungi imma yabluganna indaka alkibara na imma naddala bwe baba batuuse mu myaka egy'obukulu imma yablughanna indaka alkibara naddala bwe baba batuukidde ddala mu myaka egy'ekikulu egy'obukulu ahaduhuma ayinza okuba omu yasoosa okukaddiwa ghaliban abasajja be basooka okukaddiwa ebiseera ebisinga ekikyo lwaki kubanga ghaliban ebiseera ebisinga abasajja batera okuwasa ebijuujulu myaka nkaaga n'awasayo awaka 18 bila shaka haji yitu batu mula bangali kumugogo wa antana sawa yonda ni inga ke 18 kuka chatuaza ngali banda wa sajja bawa saba cha rangi miaka jawe jiriko wansi mlenzi we miaka abiri mwe tano tuba tumusubiro kwa somwala we miaka 18 we 19 keshiba chirunji nyo nyo mlenzi we miaka abiri mwe tano atinda wasano mkazi wa miaka abiri mwe tano oba abiri mukaga si chirunji nyo kati n'abasajja abakuzeemu myaka nkaaga kaaga mu etaano ng'akyayagala okuwasa naye tebamukubiriza ate kuwasa wa nkaaga munne bwegamba mwenna nga munyumya bya saba saba mirembe gya saba saba egyamini dada oli anyumya bya saba saba omusajja n'omukyala onyumya bya saba saba nedda omukyala alina okuba byomunyumiza tabitegeera ebimu byaliwo ddi ebyo alina okubanga emyaka gye giriko wansi kati imma yablughanna indaka alkibara bayi naddala nga batuusa emyaka egyaki egy'obukulu oba okuzeekuze najibu olina okuwasa omukyala n'akuweereza ekkerenda anaakujjukiza obukerenda ng'ogenda owutuka tokyajjukira bulungi wamize oba tewamize ng'akujjukiza tawamize ng'oyaga gaddamu yawamize totawaana naye gwe omukyala owasa otya nga mwena buli omu ajjukiza munne bukerenda maama dija wamize simanyi obukerenda bwo naye wakubuuza bwobuwa bumaze nedda sebo nedda sebo ebyo tebikola wasoba naakujjukiza obukerenda nga gwe olobye naye towasa mukazi myaka nkaaga naawe oli wa nkaaga kati mukole mutya wakaawo nedda sebo waqadha rabbuka alla yalagira alla ta'budu illa iya obutasinza kirala kujjakaani iye yekka wabilwalidaini ihsana nabakadde ababiri obaisa obulungi imma yablughanna indaka alkibara naddala baba batuukidde ddala myaka gyabwe egy'obukulu ahaduhuma omukubo au kilahuma oba bombiriri fala taqul lahuma uff tobagamba nga akagamba akasemba y'okubeera akatono nga kenkana ennyukuta ezo bbiri atta'afif bakaita atta'afif wahiya adina aladha bakaita adina aladha mu luwarabu adina aladha akanyizo akasemba y'okuba akatono kati abamanyi abamu ne bavunula okusiiya okubeekaanya
eh tobasiya ngo mukadde ah e adinal adha kuitanoga ah adinal akasemba yokuba katono Allah kiyagana wala takullahuma ufi nga kenkana nyukta bi alf nechi alf nechi nefa ufi siya e mama o eh ububu nabu nabu buja kayinzi ukuba kaba ngora kaba jirega togeza kono kakoze saku bakadebo tokazusa kagambo kona kaba itata afif ati Allah wagane chitono ati chinene tonyumya tainza kugana kubasiya ati tombuza ati Allah tijangana bakuba Allah yatugana basiya ni usubulo mukuba nedda atambihi ila adina Allah akugamba katono litambihi ila ma huwa afdal wa adina wa akbar min hadha akuwaka na katono ogeragiranyize konta atachilika te kinene totawanira koddala wakugana okubasiya obukubekanya kitegeza togalula luyi tova mu kivumo tova mu kujirega konna nga kujirega mukaddewo wala takullahuma uffi wala tanharuhuma tobakangu kiranga manyokang wala tanharuhuma eche chikoba chisobola okubamu emirundi ebiri okubakandula okwebikola nokubakandula okwebigambo sobola okubanga atomukandudde mu kumusikasika biki biki bwebityo naye nga ebigambo byokozesa byonna biraga maama wo nti olinga amukola ki amukandula wala tanharuhuma tobakangukiranga okukanguka nowe nokola ki tokozesanga amaanyi ali bakaddebo wala tanharuhuma waqul lahuma qawlan karima yogera era abakaddebo bombiriri qawlan karima ebigambo ebirungi ebigambo ebirungi ebigambo ebirungi bikulu nnyo eri abakadde omusajja yajja eri Abdullah ibn Umar na mugamba nti Abdullah ibn Umar nina amazambi genkoze na ibanga deni naye kishenyinza okukola Allah okunsonyiwa namugamba mama wo wali namugamba mama wali mulamu namugamba law alanta laha alkalam wa at'amtaha at'am tadkhulu aljannata rabbak namugamba law alanta laha alkalam singa mama wo gena noyogana naye ebigambo nga birungi wa at'amtaha at'am nomulisa kamere tadkhulu aljannata rabbak jina ya Allah jajinga just gendo yogere ebigambo ebirungi awali mama yogena naye bulungi pola mpola واخفض لهما جناح الذل واخفض لهما جناح الذل الخفض ويكككنيه chintu اخفض صوتك كندز دوزيريو واخفض لهما جناح الذل ككنيا ويبالي ابيواواتيرو بيوبككم ايه بكندز ابيواواتيرو بيوبككم الله يقول كنايا كبيواواتيرو kubanga ebiwawatire ekinyonyi bwe kiyimuka mu bbanga bigenda bwe biti kati bwe kiba kikka ne kibikola ki ne kibikakkanya ebiwawatire kati yakola kinaya nti beera mwewombeefu mukakkamu awali bakadde bakadde bafedda baali bavunulanga mu kufukamira tifukamira awali bakadde bo kakkana aka awali bakadde bo ali muhimu kwetoowaza konna kumango kweto waza wakhfidhu lahuma janaha dhulli min arrahma wakhfidhu lahuma shigambe chibuno chivuna ndi kamera wali bakaddebo oja kubolesa obuzibu kubanga Allah yashiragira nabbi wakhfidhu janaha kaliman ittaba'aka min almu'minin kati Allah yali amgamba bafukamire wakhfidhu janaha kaliman ittaba'aka min almu'minina kakanya kumo obukakamu yali amgamba bere mukakamu eri abakiriza abamugoberete iya itamugamba abafukamirire nge amugamba nabbi yekakkanye abere kugamba mwewombeefu erichi obwewombeefu kitugeza bintu bingi osobola okumbuza omukadde ngo yimiridde naye ngaalaga alaba nawe ddala oli mwewombeefu naddala bwaba abitegeera osobola okumbuza ngo yimiridde naye nategeera nti mwana wange muki abi buganda wano mwebali abasobola obimanya nti okufukamira si bwewombeefu omuntu asobola okufukamira naye nga si mwewombeefu era nga takuwaamu wadde akatiibwa ate olinaakubuuza nga ayimiridde naye ng'omulaba mutuufu mwana wange ampa ekitiibwa nga tofaanayo okusinziira ku byokola bimulaga nti aa oyo mwana ayina empisa ne bwoba omubuuzizi oyimiridde tewali mutawaana ekyabantu bayinza okiraba obubi naye nga kituufu omuntu akkirizibwa okubuuza maama we ng'ayimiridde akkirizibwa okumubuuza ng'atudde akkirizibwa buli kimu
واخفض جناح الذل واحفظ لهما جناح الذل من الرحمه ككنيا ابيواواتيرو بيو ويبالي من الرحمه ولوكوباساسيدا ببيبيلاغا نتي بكدو باساسيدا من الرحمه يا رحمه بيو الله ندا واحفظ لهما جناح الذل من الرحمه وقل ربي رحمهما اتي الله بعمل تزيزا نارغيرا وقل ربي ناغامبا انت غامبانغا وقل ربي غامبانغا اي مكما وانغي ارحمهما بانساسي لدينغا بومبيري كما ربياني صغيرا نغانغ بباندرا نغاچاري موانا متو لأن الجزاء من جنس العمل كبانغي امبيرا اسنزرا كمولمو نغابو وغوكوزي نغابو وباكو كوليرا وبرونجي ngoli muto katina we kiba kikugwanira okubayisa obulungi inda kibari ahadihima au kilahuma baba kozechi bakadiye ngabe bakulabira ngoli munafu teweesobola toina kyo sobola nawe kikakadako woba atekiseranga gofunya amanyi atokubabirirawo ngabo batuse mu bushi mu bunafu bwitegede boba kuyamba ngoli kana katoto sobola dokwe kwata okwerongosa wadde okwebika wadde okola chi mu bunafu obwo bonna bonna bakubeererawo be bamaama oli fenna be bamaama be bataata kaakati naawe olina okubeera ng'obabeererawo ng'ate bo bafunye obunafu ate kati olwo nga ggwe waaki nga ggwe w'amaanyi inamu obujulizi buyitirivu nnyo mu Qur'ani mu hadithi za nnabbi sallallahu alaihi wasallama nga bukubiriza abantu okuyisa abakadde hadithi wala haraja buyitirivu nnyo buyitirivu nnyo nga butukubiriza okuyisa obulungi abakadde waliwo hadithi emu nabi sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Abi Bakara radhiyallahu anhu yagamba qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ambaka yagamba ala unabbiukum bi akbari lkabairi athalatha banne mbabulire ku mazambi agakyasinza okubeera amanene gakanganga qalu bala ya rasulallah maga nabbi tubulire nagamba al ishraku billah okola ki ogatta ku Allah nagamba wa uququ alwalidaini nokujemera abaki abakadde ababiri eryokubiri wakana mutakia ekyo ebyabyogeranga yesigamiriza fajalasa natula bulungi fakana nagamba ala wa qawlu zur ala wa shahadatu zur abange nno nokwogera obulimba nokujulira obulimba basahaba bakati mazala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat nabi yaddingale ekigambo ekyo nokujulira obulimba nokujulira obulimba utusa twagamba ne singa asiris ngaba musasi nabbi yalumirize ekigambo kujulira bulimba emirundi ejiyitira hadithi ndaira ga kuiso bulungi abakadde mbaka sallallahu alaihi wasallam agamba nti ridha Allahu au ridha rabbi okusima kwa Allah fi ridha alwalidaini kuli mukusima kwa bashi kwa abakadde ababiri wasuqtuhu atobusungu bwa Allah fi suqti alwalidaini buli muki mbusungu wabakadde ababiri Allah bakusima Allah bakadde bakusima Allah ja kusima abakadde bakunyigira Allah ja kunyigira mu hadithi ndagamba nti alwalidain alwalidan oba alwalida awsatu abwabil janna omukadde gwe mulyango gwe janna ogwa wakati fa in shi'ta wobwe yagadde fahfaz gukume oba toyagadde gusuulirire fa inshita fada hadha albab inshita fahfadh wa inshita fada hadha albab bobe yagala omulyango gujjana ogwo wakati bobe yagadde oli waddembe kukuuma oba toyagadde oli waddembe gusuulirira omulyango ogwo ogwa wakati ogwo kuyingiza mujjana ya Allah tabaraka wa taala basahaba bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bategeere ekiyitibwa omukadde Abu Huraira radhiyallahu anhu yabanga agenda buli lunaku ennyumba ye yali etunudde mu nyumba ya mama we ng'amutolera ng'amugamba assalamu alayki ya umma mirembe gibeere ku gwe maama saba Allah akunsaasirire nga bwe wandera nga nkyali muto naam wakadhalika basahaba bangi ku kikwatagana n'abakadde Abdullah ibn Umar lumu nabi sallallahu alaihi wasallama yabuza yatudde mu basahaba
nabuza abange omukkiriza aine bitendo ngebyomuti ogumu waliwo omuti gumu naye bitendo byago byennyini bye bitendo byomukkiriza waliwo omuti ngebitendo omukkiriza byayina n'ogwo omuti byeguyina nabbi n'ababuuza nti muti ekyogwo ne bagenda ne batuuka okutunula malungu bibira ne banoonya obwongo bwabwe ne bugenda ewala Abdullahi ibn Umar agamba nze ne ngutegeera naye ne ntya okwogera olw'okuba mu baali batudde mwalimu abakulu bimaana mwalimu taata we Umar ibn Khattab yalimu taata we kati abo bonna nga laba tebogera kati ye nga omwana omuto naye n'akola ki era bwe yaddayo awaka yakinyumiza taata we n'amugamba kale wo singa wayogedde nabbi n'akusabira Idhan abakadde ky'ekigambo ekikulu ennyo omuntu kyalina okufaako ennyo nnyo oluvannyuma lw'ebintu byonna byayina ku nsi kuno okubanga obaliisa obuliisa kamere kikulu nnyo okubeera nga obambaza kikulu nnyo abakadde basobola okufuuka ensonga ekusonyiyisa amazambi amanene wahatta mu kitabu bakita al adabu shar'iya ibunu muflihu mweki kitabu yagamba imamu ahmad yagamba birru lwalida okugondera maama okumuyisa obulungi kafaratu lil kabair kikusanguzaako amazambi amanene naye nga tukimanyi ffenna amazambi amanene geetaga tauba naye imamu ahmad yakyogera nagaba okuyisa obulungi maama kisobola okusangusaako amazambi amanene g'obadde oyina Idhan abakadde gwe tolina kyoyinza bakolera ewebala nti obasasudde kyobola bakikiriza omuzadde bwatta omwana we la yuktalu lwalidu biqatili lwaladi omuzadde tattibwa bwabeera nga ssa omwana we naye ate omwana ye attibwa watta mukadde we kikulaga nkizo ey'abakadde gye batulinako era akyamu yino olina okuba nga weyagala olina okuba nga ofaayo nnyongo gw'omulyango tegunnaggalwa buli kalungi konna waliwo abantu abaali balina bakadde baabwe nga baagala ebyokulya allah n'abajjulula naye nga kakati buli kimukadde kyeyasabanga olina obusobozi obukigula naye ng'ate ye kataliiwo era omukwano gwange omu yaŋŋamba nga maama we yali ayagala ebyenda naye yagamba essaawa zino nsobola okugula n'ente ennamba nengisalamu ebyenda naye bwe mbiwa taliiwo naye yagamba luli nga siina wadde ekinusu ekigula kwota kiro y'ebyenda naye nga maama ayagala biki ebyenda Idhan abakadde subhanallah ebbanga erisinga omuntu bwe bakaddiwa ennyo ebirowoozo byabwe bikutukawo n'ensi buli kyolowooza ekirungi kyonna allah agenda amufunza nga amuggyayo mpolampola emikolo egy'amaanyi nga gasijja genda ate ngenda kubatawaanya n'atuula ntya nja kusitukasituka kati ng'abantu abamuli okumpi bokka mikwano gye be baana be nga buli wonna we yali asobola okugenda mikwano gye bonna bwababalabalamu abasinga bali mu kabbuli abala nabo bali eyo waka waabwe abaana baabwe babalabirira nga takyasobola gangende nambuleko ku gundi gwe twepenanga naye gwe twagendanga naye mu niigiina teri ng'ali awo abeerawo waka wagendako ku muzikiti wadde waka kati abo abantu babbeeyi nnyo eri buli muntu akyabalina tolina kuyisaawo kadde okugyako ng'ogenze n'obeerako we bali ne bakusabira edduwa subhanallah waliwo omusajja baali bamwogera mu byafaayo eyo baali bamusalira omusango gwa kumutta naye oluvannyuma bali abaali bamusalidde ogw'okufa ne bamusonyiwa ne bagamba oluvannyuma bwe baabuuza ne bagamba oyo omusajja emabega we waliyo edduwa eyanukulwa makulu maama we amusabira edduwa okuyisa obulungi kwayisa maama we zedduwa ezimutambulirako yekivuddeko n'okumusonyiwa okufa bali bennyini be yattira omuntu bagamba tumusonyi ne bagamba oyo omusajja emabega we waliyo edduwa ezanukulwa mukulu waaliyo maama we ng'amusabira edduwa ya buli kirungi ne bamuggyako n'omusango allah n'ateeka mu mitima gy'abali okusaasira n'okusonyiwa ne bagamba tumusonyiye naye nga kuyisa bulungi bakadde tewali kyoyinza kukola n'osasula abakadde ku mulembe gwa Umar ibn Khattab omusajja yajja nga n'agamba Umar ibn Khattab n'amugamba nti Umaru maama wange mukoledde buli kintu kyonna talina kintu kyonna kyayinza kukola mu nsi muno illa wa dhahari matiya okugyawo nga bikimu mugongo gwange mala kumuweeka
nze munaza ze mutwala mukabuyonjo kati mulese ne mwetoroza kamba mulamu chimtonna ne buli chakola mala mulustula namugamba hal addaitu wajibi umaro labotya mukade simu mazeyo kubanga okiraba amusitula buli chimuchonna yagamba taina kyasobola kwa mukade illa wa dhahari matiya nokujja konga mugongo gwange gubirawo hal addaitu wajibi umaro mazeyo kadde bya manja umaro namdam ichigambo nakamutema qala la namuga nedda namugamba lwashi namuga ali annaha kubanga omchale ogolaba kana tasna ilak hadhihi al umur kullaha li anna hadhihi al mar'a omchale ogolaba ko mama kana tasna lak hadhihi al umur kullaha ebyo nabyo nabyo yogedde ebyo byonna ebyo yogedde kumunaza kumusitula kumubika kumulisa byonna byonna yabikolera wahiya tatamanna bakaaka naye nga atabikola ayagala osigalewo okule obeere mulamu yabikoleranga musanyo namuga wa annaka tasna hadhihi lumuri kullaha wa anta tatamanna firaqaha naye ate gwobimukolera naye obuuza alifaddi omule gwobikola ogamba akutukaddi yezo ngakyo zombuze n'okumbuza olaba okooye ye yabikolanga mu ssanyu obeere mulamu naye gwobimukolera naye muli tatamanna firaqaha ogamba anafaddi n'agamba naye walakinnaka muhsin natamalama namuga walakinnaka muhsin naye munaye kyokoze kirungi era batono abayinza okubikola kyokoze ekyo kyabu ebyo byokola bya buzira umaru n'amuzza amaami namuga nti walakinnaka muhsin naye ekituufu kiri nti oli musajja mulungi oli musajja alongoseza wallahu yujzi alkathir ala alqalil ate allah enkola ye obuntu ne buba butonotono ye allah kyakusasula mu kiba kinene olaba namuga ye allah enkola ye ekintu ne bwekiba kitono yakusasula mu kiki kinene genda mu maaso n'okulongoosera emukadde topowa todiriza sigala ng'okyalongoosa eri mukadde olaba ibn abbas radiallahu anhuma lunaku lumu kana jalisa fi lhalaq yali atudde ng'asomesa fajaahu rajulu min almuslimina musajja n'amujjira n'amugamba yabna abbas owange ibn abbas inni khatabtu mraa nayogereza omukyala n'omukyala gwe nayogereza faraddani warafadani walamu yakbalni nangoba natanzikiriza owulira wakhatabaha ghairi ate omulala munange ye najjamwogereza fanakaha munne namusiima namutwala agamba ekiniga nekinkwata ekiniga kiwaffe mubukiga ewaffe mwemugamba muti abaganda enugu efutwa efubitizi ekisungu nenfuna ekizibu wano omanye ekizibu kyeyafuna kyekyamukomya agamba fakataltuha nemutta oyo mukazi la hawla la quwwata illa billah faqataltuha nemuta fenna tumufiru baki mwogereza n'agaana ate muhamadi namwogereza namukiriza kikyansinza oyo tetuli basajja fenna maama nyabo okwakana omukazi wabeni tamuse abuga fahaliya min tauba ibn abbas fahaliya min tauba nange ninayo tauba gyenyinza okukola allah nansonyiwa kibuuza ibn abbas mufti namugamba hal laka walida hal ummuka haya mama wo ali mulamu okyayina maama qala la namugamba maama siina maama naye yafa namugamba maama wo aba yafa genda owegayire allah okole buli kirungi kyonna oboolyawo allah ajja kusonyiwa n'agenda
Atwa ibn Abi Rabah omukubayizi ba ibn Abbas namugamba owayeseka limadha saaltahu an hayati ummi omusajja amasala galese gakutta ate gumbuza ga mama bigatirawa soko bingatire mukawa lawo muizo omugezi soko ngatire mukawa lwacho mbuzo bulamu bwa mama we omusajja akubuza byakutta muntu ayagala tauba yakutta ate gumbuza mama na mugamba inni la a'lamu amalan yagam inni la a'lamu amalan zisimanyi yomulimu gonna yataqarrabu biha al'abdu ila Allah yataqarrabu bihi al'abdu ila Allah ngomuddu asembera na gonyo ewa Allah ngagumusembeza nye wa Allah min birri walida ngogondira mama abakuba mama wenga mulamu nali mga egendo yise bulungi mama o Allah jakusoni subhanallah ebiri muno kuiwa musayi okubanji wensingo yomutamga nam abakuba mama yo ali namge egendo yise bulungi kolira mama buli karungi Allah jakusoni cheshiri ibuna rai bigabya mebyagala okufanagana cheshiri Imam Ahmad chiyagamba nti birrul walida kafaratu lil kaba'ir okuyisa bulungi mama chikusanguza aka mazambi amachi Ibn Abbas yali yachogera deri naga abakuba na mama badenga amugamba gendo oyise bulungi mama wo byonna byonna biwakola Allah tabaraka wa taala oboli yao ajja kubiranga abikusonyiwa idan abachaina abakadde fursa ya amanyi wanafisa kubiranga muitayo nimfukamira ko webali nimtula ko nabo nomusabe dua tovao ngatakusabide kizo mkadda kusabide ko kubanga bwaba kusabide falhamdulillah kati ataba afa abafe abafa buba wa magezi chi bakadde bote bacha akola chi te bacha ali nawo nabo nabbi yabo wa magezi waliyo sahabi bamita abi usaid as-sa'idi abi usaid as-sa'idi radhiyallahu anhu qala gamba bainama nahnu julusa inda rasulillah inda nabi sallallahu alaihi wasallam twali tutudawai nabbi kati yali ayafirwa akabakadde amageza akagogegano agajja ngabakadde bafa kati gwe tuliko usaid agama twali tutude omusajja najja wali nabbi sallallahu alaihi wasallam mimbani salima oba salama salima yali ava mbani salima faqala na mgamba ya rasulallah wango mbaka wa allah hal baqiyani min birri abawaya shay hal baqiyali nange nasigazayo min birri abawai mukugondira abakadde bange shay une chintu chonna abaruhuma nganyizo bayiso bulungi nacho abaruhuma bihi baada mautihima ngasoro bayisa nacho bulungi oluvanyuma lwokufa faqala na'am nabi nagamba tiye wetutandikira wicheje wanji hadithi eno tujimaleyo Allah kadim nasigazayo nange chenyizo okuyisa bulungi abakadde oluvanyuma lwokuba nti bafa qala na'am nabi namugamba bitano si kimucyoka bitano ni wowe alaba okuyisa bulungi abakadde nga bafa kola bitano ekisooka assalatu alayhima okubasalira bimaana adduau alayhima okubasabira itiriza nnyo okubasabira bakaddemo sikutegeka mukolo gwe basabire vanyuma lwa swala kumacya mutumbi ekiro itiriza okusabira bakaddemo tekyetagisa kumala kuyita bamaseeka nedda gwe basabire wonna woyagala kyekisooka wal istighfaru lahuma n'okwegayirira Allah okubasonyiwa ebyabasobako الدعاء يا الله باويتشنو اي الله بس باويتشنو اي الله بس نيو بيا بسوباكو اتشوك ساتو وينفاذ احدهما من بعدهما اكتوكيزا اندغانو زاوي روفاني مارو كوبانتي فافاو انفاذ اكتوكيزا اندغانو زاو بابا ينا بيبالي باكولا بيكولي كادو هما يا يا كولا تشينو تشكولي يا يا يسابولونجي غوندي غينو مي سابولونجي Buli kyonna mukadde ky'omanyi nti yali akola kino waba ayina ebiteeso by'abantu bituukirize oba omuyisiza bulungi waba ayina ebbanja sasula waba tuukirize endagaano ze yali akola gezaako okulaba ebyali ebirungi ng'obikola
Ekyokumeka? Ekyokuna? Wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima. N'okuyunga oluganda olwo olutaali badde lwa kuyungibwa okuggyako nga bo be baafuuka ensonga. Oba okitegedde? Buli muntu yenna nga connection yo ku ye mukadde kibategedde. Oba okitegedde? Buli muntu yenna nga aconnectinga ku mukadde n'omufuna connection muyise bulungi. Basenga, bamaama, bajjajja, bannyoko, bataata to, buli yenna ina akakwate ku taatawo. Olwo oluganda lwali teruyungeko kujjako lwa kuba mukadde yafuuka ensonga okubeera ng'oluyunga. Abantu abo bayunge, bwoba obayunze okwenda kubalibwa nnyo taatawo. Wakadhalika mbayo wa ikiramu sadiqima, n'okugulumiza abaali mikwano gya kitaawo oba abaali mikwano gya maamawo. Bitaano bw'obikola mukadde wo ne bw'aba yafa obalibwa nti omuyisiza bulungi. Bakadde abasinga mu muli bambibuga mu muzaali baawangalanga luusi oyo taata wammwe niwe mba temulinaako luganda oyo taata wammwe oyo senga mmwe abo baganda bammwe abantu abo ogenda ne sukaali n'obagabira n'omuwa sukaali na oh masha mwana waffe mpozi gwe mutani waakiryowa oh mashaallah mubaka sukaali mwana waffe mungu akusasire ebyoli baraka zeyonga wakati gwa sabuni obawetula mukene bawuta mukasupu amagumba ne gayunga nga mukene mumusekeredde twagala bukene oba eddiya mukene sebasobolodiyako omwezi bawe sabuni bawulire kasukaali bawe abakadde abo abaali mikwano gya taatawo oba okyabamanyi banabulingako bamuneze kubuuza mpozi gwe muwala wa mutani waago gwe muwala waago mashaallah muli mutya abantu abo buli gw'omanyi ali mukwano gwa taatawo at hatta abamanyi batukana okugamba bw'obeera wakosa mukadde wo nga wanyiigagana ne mukadde wo mukadde wo wamunyiiza naye nga mu booluganda lwe tewali gw'oyinza tuukirira bagamba tuukirira yali mukwano gwa mukadde wo mukadde wallahi nze kwetondera ku lwa muzeeyi muzeeyi namunyiiza awo nzaba onsonyiwe ku lwa muzeeyi ddala muzeeyi bw'aba bakkaanya baali bakolagana munnange bibeerawo mu baana anti eddalu ly'ekivuga lyali libali bulala bale naye genda mungu ajja kusonyiwa naye allah yinzigulirawo bbala kati oli bwali mutuusa kukyama nga beshootinga waye guwa musonyiwa kawuma. Kale munnaye allah na allah atugamba nti amanyi bulungi nnyo ebiri mu bifuba byammwe allah yakunu salihin bwebanaabeera nga kugamba byoyina mu kifuba birungi byoyina mu kifuba byotuulidde birungi fainahu kana lil awabina ghafura allah yavadda nga lil awabina yandi tawabina eri abantu abeenenya ghafura nga musonyiye bwebanaabeera abantu nga balungi rabbukum alamu bima fi nufusikum allah amanyi bulungi ebiri mu mitima gyammwe intakunu salihina bwebanaabeera nga balongoofu fainahu kana lil awabina ghafura allah yavadda lil awabina yani litawabina eri abo abeenenya nga muki musonyi amakulu allah abimanyi ebiri mu mitima gyaffe bwetunaabira nga ddala mu mutima tuli balungi allah musonyi allah amanyi bulungi ebiri mu mitima gyaffe n'ebiri mu mitima gy'abakadde baffe nabyo allah tabaraka wataala nabyo abimanyi
وآتي ذا القربة وابو لغاندا أبالي وكمبي حقه ومغابو قوابو الله ناتاكوتو مالينيا نتي باوي مالي باوي شنو باوي شنو كبانغا باغاندا بافي بيبيتا غابي عن جاورو الله شيابغان بحقي ياوي أبو لغاندا باوي حقي ياوي حقي سوكا البر وكباي سوبرونج والبر وابو لغاندا سورة الأرحام بغامبانت البر وشيتوا بر اسم جامع لكل خير وبا إيصال ما أمكن من الخير ودفع ما أمكن من الشر شيشيتا بسويلة وكيونغو لغاندا وكيسو برونجا بكد وكيسو برونجا بلغاندا بابا تغيزا موشي باتغيزا إيصال ما أمكن من الخير وكتو سيري جبالي أكوكوبو سبود ديكونا مبرونج ودفع ما أمكن من الشر نوكوزيزا obutabatuusa ako kabi oba okuziyiza akabi konna akaali badde kabatuuseeko akabatuukako naye ala kadari ala kadri taaka okusinziira ku busobozi ekiyitibwa okuyisa obulungi abooluganda kubatuusaako akalungi kosobodde n'obutabatuusaako bubi naye nga bitambulira mu busobozi bwo waliwo owooluganda lwo yayinza okuba byakubanja nga yaka tebibangako na mu busobozi bwo katosobola gamba mbo yonja kumuyunga nga nsaba bye sirina ate muyunge ntya omutuusa ake kye kyosobola tomutuusa ako bubi awo kye kitibwa okuyisa obulungi abooluganda kumuwa ekyo kyosobola ekirungi nakuziyiza ebibi okubeera nga bimutuukako wa ati dhal qurba haqqahu owooluganda muwe haqqahu omugabo gwe omugabo gwe gusookerako ddala kumuyisa bulungi okumusabira almuwasat okubeera nabo okubalambula okubeera nabo mu ssanyu ne mu nnaku ebyo nabyo n'emigabo gy'abaaluganda waliwo owooluganda lwo nga yeetaga nasiha ye kumubuulira bubuulizi ekyo tokikola kola kino ekisinga waliwo yeetaaga okumuwa omulimu waliwo yeetaaga school fees waliwo yeetaaga emigabo gyawe okukola kyensonga lwaki allah tiyagyogera yagamba nti wa ati dhal qurba woowooluganda lwo haqqahu omuki omugabo gwe gwe gw'olaba gw'osobola okumuwa simulambike simusalire wabula muwe omugabo gwe wal miskina n'omunaku naye muwe omugabo gwe wabuna sabiri n'omutambuze wala tubadhil tabdhira naye ati todiibuuda oludiibuuda okiraba todiibuuda oluki oludiibuuda kubanga abantu abamu subhanallah era okugaba wano allah ojja kulaba kuyagamba kwayagala wano subhanallah wano wano naam innal mubathirina kanu ikhwana shayatini kubanga abadibuda bava danga mikwano ja sitani wakana shaytanu li rabbihi kafura ate shaytani yavaddanga eri wa allah yawakanya muwakanyi wa lwatu wa imma tu'ridanna anhum btigaa rahmatin min rabbika tarujuha faqul lahum qawlan maysura wa imma tu'ridanna anhum oba وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمْ الْإِعْرَاضُ كُبُوَ أُمُنْتُ وَمَبِغَا وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمْ أُيِنْزَ أُكُبِيَ أَنْغَا قَالَ أَبُو لُغَانْدَا رُو وَبَكُبِيَ أَمَبِغَا أَمَكُورُ نْغَا شَا كُغَامْبِي تُوكِكُوزِ كُسَاوِي يُبَكِتَا إِعْرَاضُ مُوَانْيُوكُو مُغَانْدَا وَزَغْ نَنْغُلِيَا يُكَا بِشِي بِشِي نْغُلِيَا يُكَا بُودَا بُودَا مُطُرَا يَمِتْوَالَا 5 قَتِدَنِي گُو نُومْغَا نُومْغَا إِنْشَاءَ اللَّهُ siri bulungi wa imma tu'ridanna anhum bobera ngo bakubya amabega butiga rahmatin min rabbika ninga toba gobirwa kuba nti just kuba kudalira wabula butiga rahmatin min rabbika nga nawo chanonya okusasira kwa allah makuru nga nawo chayi ya uchapanga panga uchaga tagatobu waya butiga rahmatin min rabbika ninga nawo chakola ki uchanonya okusasira kwa allah makuru kalizi kanajja container tenda kola kitenda jira udenti bacha nsibiddewo naye nga tiga rahmatin min rabbika nawo nonyo kusasira kwa allah wana rahma riziki bichi nga nawo chanonya allah kugaziza tarujuha irango usubira kusasira kwa allah sayo nakuyinza okujja kanisi kajja umwezi okujja kunkomero yo mwezi
kati bobera ngo bakubya amabega nenga nawo chanonya okusasira kwa Allah ochakulinda tarujuha erango kola chi okusubira sawo nanja kutebera nebono bono teeda mu 2058 tofayo eh twachikwate mpola sigala ngo yogera nabu mpola mpola Allah gamba fakullahum kale bagambe qawlan maysura ekigambe changu ekigambe changu inshallah nja kutelera niguma mukatuno katulabye wichenu neto oyizo kubato muwadde atino hena mu mutuko ya kali gundi baba sura ya kavano atina woze fumulo za tuzijja wanze ni banka ni dajama fakullahum qawlan maysura bagambe ibigambe ebyangungu ebiwewufu ebigambe ebiru inshallah saballa kumaji nendange masawo inshallah ngenda kutelera eh bagambe ibigambe birunji qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha allah gan qawlun ma'ruf ekigambo kiki ekirunji wa maghfira nechirimu okusonyiwa kyekirunji okusinga sadaqo lijja kuwa tinagobereza ko gunyizo nina mwe mubeba twala zizo ne yee baba baba racho ngambo otyo tungamba boto baba munaye mkwano dia ngamba mpola mpola tonangira jamaa eh to mulangira muganda wachi muganda omulangira mugamba kagamba kalunji runji akawewevu wewu inshallah saballa kumalili allah kutere mbaraka mwaka sente umsabiri ni baraka eh saballa kutere mbaraka ezo wezifa sura todda zezi twaula tubale twayonka kulimu ya akhi esene ngazifa kubanju nchane igulu sura ezo wezifa lero ewange wera bile kuberi chamawo ya akhi tumugamba boto fakullahum qawlan maysura mugambe ebugambo buchi obwangungu obulungi runji obunamuzza muki mumbera omuntu sobole kumugamba ekigambo nebo batomuwadde insha ne wallahi namanya masha tsaje tangambe bubi insha Allah katujja tuyiyaiya teka mudwa wenterera nja simo nobo lya nga kajja olawo bagenda nga insha Allah jja kunkubira nalinde simo emyeze ena tokuba mwaka tokuba Ninga wamasubi. Allah, unu huli haka simu nga kakabi. Tiri, tiri, isha. Ila mida uli wichi. Akira kevi dako. Nge simu evuga. Teka haba. Ni mugambe chigambe chirunji. Allah chatu gamba. Mugambe chigambe chirunji. Wala tajalu yadaka magulula tani ila onukika. Allah, kinaya tu anilibukuri. Allah ganti, mikono jyo tojiri. Tojitela dala monsingo buo. Mbiya kusaba nga buwe mikono jiri monsingo. Allah ya kula kinaya kugeresa kubukodo. Zawukodo nga nemu konte muri wadda kanjuru zako bwe kataf wafu ya wafu ngatozo bajigaba nge mikono to wala tajaru yada kama gulula tani ila unukika tofule mikono jonti mizinge munsingo eh amakuru tokodo wala no yitawo bani muri mu abantu abakodo munsimu nga no ne bwayita watu muja ngo bukodo bunya ii umuntu azobula kodo wala ngo yumunya ko eh bwina ndoze kararume je bunya abantu abakodo siba runji munsimu no jamaa wallahi allah batwale wala batwale nateta akili naye abatujire kale mulwera kubanda abenatete badachi uja bajja kunyigira ne musajje gole tuli mulunji kati feo sebo basindika waffe kale bagende mulwera mulwera anyana abagobayo okiraba wala tajalu yadaka magululatan ila unuqika omukono gwo toguteeka nga tojifula nga mizinge muki munsingo wala tabisutuha atito gwanjuruza kulla albasti olwanjuruza ne wemalira muddala toyanjuruza ddala ate Allah shategeza tokodo wala ate boga batoka bakwemalamu Allah tuwa alwasatiya ekisingo kubere kirungi ekya wakati Allah shaku wakati oro nagamba alise wemalamu fataquda maluman mahsura notula maluman nga wenenya bakunenya bunenya mahsura nga weno fafaganidwa ofiridwa kale ola basenzo na yazigaba bugabinaze malako nga buli omaku na yosenda yiwa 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 nganji we yiwe to we malamu atifataku da maluma mahsura no notula ngo nenyezebwa bunenyezebwa buli omaga mbo byamusala yafirwa senzo na zono na inna rabbaka yabisutu rizqa liman yasha mukama wa allah ayanjuruza riziki eyo gwaba yagadde wayaqdir atawa yaqdir na tageza cha na afunza atolum allah yayanjuruza atolum wayaqdir na sibamuko
إنه كان بعباده كبانا الله يكبدو به خبيرا مكيكفنيا واسبي لنبات نغاوة نبغامبا أباما نيرو واجه سبيهم الله ينجل زم نغا هكا تميم يولام كتنو نغا ميم يولام يميك ساتو نميز يبيدي أشا ميم يدمو كتنو كبانا ما نيرو أشا ميم يدي إنه كان بعباده يفد يكبدو به خبيرا مكيكفو baswira taraba haraba kati yao bwaingire miyonye tano ajja kuba dacha asoboka ngoddayo ku satu ngoddayo ku biri oyambuka ngoddayo ku miyonye nyama mitwalo kyenda mwenda ngoddayo wansi mu kitundu akutambulizawo wala biladdala ngense jasigala ngekya kulina mu emigaso emigaso bwanakuwe nyiji Allah amanyi finna tumanyi finna Allah tubaraka wa taala tumanyi ahalala kwa taila bi ayo muslimu waliwo muslimu yasanga wali walinga tufuruma nga angamba kati mwalimu wenzira yeka ugamba mchala mugambe ntia kuba katengereje mbade mu darasa sizze yokola amali za waka akati agenda kumvunana omukazi ngomusaji ali amagezi ga mwesibye addatia wakanyonyola atya chukaye yowaso mchara tukawa nensene limwe ebintu muzaji watu yera likira ajisura omusaji yanziza wali musaji munange muwe kutugezi eka yingide watya nimuka kati obodde oludde obudde andi mudarasa awonsoma niga kati ngende munyonyola entya abakazi bane mweddeko mulimba ngulwacho ole mezo msaji okudda wakamulu kubataze kola khidima yangamba khidima luza ya khidima kati khidima bebishise kamulu yangamba musigenze kola khidima kati omchara sizimanyi bwengenda munyonyola obedde andi mudarasa kakati bwe mulimba awo Allah vunana bemba mulimbie kubamba de mudarasa mesi koze khidima iyo nimi za bazikiri nezo bazikiri bebogere ebintu bazikiri kalenge sika chiche echo chabategeza khidima kufumba wallahi Allahu akbar bani walize khidima abage nuku yabaye nokufumba bani muzikiri jali wanatubulire jama temazi olwa lero khidima yayi nokwenda afumbe ayoze bikopo ategekawo atoro rubaru nakulwe kibakitya bachikola bati zeka mbulire ebintu bino bimanyi Mama sika buza buza ama umwana haram akirizibwa kuza nam akirizibwa kuza binisbati almar'a omusharo ya ino mukuza ya mzala haram na bi family ye bakirizibwa kumukuza none ya mwenda akirizibwa kuba wayo kubuyambi twali mtawana na bakawariji bebani bakawariji batanikano za kumulembe kwa ali radiyallahu anhu awo byajja bitabuka ne bafuluma kubukulembeze nga ebimu kubitendo byabwe nyizo kuwa yukaffiruna almuslimina bilkaba'ir bo bakafuwaza abasilamu mtu bakole zambi dine bamukafuwaza nebirala baina sifati mpitirivu nyo mwana tuze baina ezenja ulo nga bakhawariji tujja kuziraba mu hadisi nabi sallallahu alaihi wasallama ze yajayogera sifatu za bakhawariji nyinjiko nega ba doza batandikira ku wali Uthmani bwe bamutta kati bonne bagamba tebasobola kuwerera Ali kumukkiriza nti ye mukulembeze okutuusa amaze okukola okuwolera eggwanga ku bantu abasse Uthmani kati awo abakhawariji ne batandika awo okuwanagani Ali ibn Abi Talib ne badde Saidi eri ali muhimu alkhawariji asu yacho ndoza kuba kufuruma kumukulembeze kuba kufuruma bafuruma kuba kulembeze bagamba abatukya bakiriza amu abakulembeze abaina amazambi te batusaza bikiwe bityo na ezimu kusifati zabo zenjogede na bobo ina janaba nga amazi tewali mukole ekikola tayamamu walam tajidu maa fatayamamu sa'idan tayiba ayirikiria
mba mubulidwa amazzi fatayammamu sa'idan tayyiban mukozesa ettaka ettukuvu jenabba naye ekozesebwa n'ettaka enkuba bbiri oba olusooka mu fezi oba olukuba mu hadisi ya musaama ndowooza yeyogera enkuba ebbiri naye olukuba lumu n'asiiga mu kyenyi n'asiiga ne ku kibatu kimumalira okubeera ng'amaze okukola ki okwejjako jenabba ng'akozeseza tayammamu naam nzikirizibwa okusiibulukuka ng'enjuba tennaba ggwa ku lunaku olwa sunna nga ki ekimusiibulula kubanga Allah subhanahu wataala yatugamba wala tubutiru amalakum temwonoonanga emirimu gyammwe okutandika Allah yagaana okugwonoona togusazaamu watali nsonga newankubadde bafukahawo bagamba alimutanaffiru aniru nafsihi omuntu ali mu sunna ye yeefuga bimaana wadde mbwe givaamu bwe gimala ku bafukahawo bagamba almutanaffiru amiru nafsihi ali mu sunna ye yeefuga wadde mbwe gimalako oba obutagimalaako tuyinza okugamba mbufunze omuntu takkirizibwa kusiibulukuka kasaaba ng'atandisa omulimu gwonna omulungi ogw'okusiiba oba essola eya sunna takkirizibwa gisazaamu wa illa okujjako ng'alina udhuru alina ekimusonyisa alina embeera gy'asuuseeko n'alabira ddala mutuufu nga bw'agenda mu maaso n'okusiiba ayinza okufuna obuzibu kati asiibulukuka kitaba alina okuyisa obulungi maama we ne jjajjaawe alina okuyisa obulungi maama we amuzaala ne jjajjaawe azaala maama we jjajja omusajja ne jjajja omukyala wamba omutaata we ono eyamwenda amubuuzaako era nga bwe tubuuza ku basiraamu abalala ba bulijjo amubuuzangako nga bwe bubuuza ku basiraamu aba bulijjo olumu kajjambo olumu ate amuyita atya talina luganda ku ye amubuuzanga bwabuuza abantu aba bulijjo ne bwaba mufaanana ne DNA bweraga ne bwaba nga amulabirira kati amuyisa bulungi ng'era omuntu akulabirira owa bulijjo nga musiraamu munno waba akulabirira era naawe omuyisamu bulungi بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدنا ابو ما بو ما ينغتي بو فايو